Ara Kelly, ngamanya gama tufu, ye Robert Sylvester Kelly. Yazaliwa in 1967, eranga kati aline miaka 5 mwena. Kelly aline nyimba mpitirivu na yenga olwa I Believe I Can Fly, reya yimba in 1996, eranga luno, ramu wango za Grammy Awards sisatu. This guy was once called King of R&B. Kale, ya tuko vange miziki. Erono yakola koluyimba ne mwana mlenzi owaffe wanonno navyo alright wa hunts across the world. Eranga mwalimu abayimbi banje abenjawulo. 2 years back, twamubatuusaako ng'asibiddwa mu kkomera mu New York olw'emisango gy'okukusaba na for sex n'obufere. Baloyaz be bazze nga bajulira emirundi egy'enjawulo wabula ne kirema. Era nga kigambibwa mbu guno si gwe mulundi ogwasooka okukwatibwa mu bintu bino. Kuba in 1994, Kelly bwe yali ayina emyaka 27, yawasa mwana muwala omugenzi Aliya ku myaka 18 gye yaliko gyokka. Kyokka ebyembi, obufumbo buno tebwawangaala. Bambi Aliya yafiira mu kabenje k'ennyonyi in 2001 when she was just 22 years. Omuyimbi ono tekyamulobera bwatyo in 1996 we yafulumiza akayimba ka I Believe I Can Fly yawasizaamu omu ku baddansaazi be Andrea Lee eyalina emyaka 22 gyokka era ne bazaala abaana 3. Wabula nga we twogerera bino byonna omwami ono byamubijjidde dda kubanga olunaku lw'eggulo nga 27 September 2021 was found guilty on all charges. Abayimbi banji abalala abazenga abasibibwa mu nsi z'abazongo okuli omuyimbi T.I. Yasibibwa oluvannyuma lw'okusangibwa ng'ali ku ssimu nga bw'avuga his dege. Omulala Lily Wine ng'ono nno alina ennyumba mpitirivu nnyo ze mumanyidde ddala. Bamukwata n'emmundu gye yalina nga teri mu mateeka era bw'atyo naye n'asibibwa. Mu baddugavu abazze bafuna obuzibu buno mwe muli O.J. Simpson in 1995 naye yasibibwa olw'emisango gya robbery and kidnapping in Las Vegas. Recently, Bill Cosby, eyali famous comedian, yateebwa oluvannyuma lw'okumala akabanga akawerako mu kkomera. Mike Jackson naye yafunako ku buzibu bwe buti wabula oluvannyuma lw'okumuta bambi nava mu bulamu bw'enseno. Naye twebuuza abaddugavu bo baali aki mu nsi z'abazungu.